abakungu okuva mu kitongole ekiwoza ky'omusolo mu ggwanga ekya Uganda Revenue Authority kibaweddeko ababaka ba paalamenti abakulira ttivi ez'enjawulo wamu n'abasuuzi bategeeza nti tebalaba nsonga lwaki bawa omusolo ng'ate tebalaba kyegukola. And for how long are we going to continue to sit and design strategic papers without monitoring the implementation? So social services must be improved so that the taxpayer who goes there gets the benefit of the tax they are paying. Akulira kampuni ya Vision Group Robert Kabushenga wasinzidde n'ategeeza akulira URA Edoris Akol nga bw'atayinza kubaako kyakola olw'abantu obutayagala kuwa musolo. So any debate that is going to talk about revenue collection must address the serious structural problems we face in the production of wealth. Our headline today is about the armyworm. That thing is devastating crops in the countryside. Now you want to go there to collect taxes, what will you get? Ayongeddeko nti ng'ay'omu ku balimi mulimo gw'obulimisi ng'aw'omusolo ng'amaze okutunda ebirime bw'atayinza kusigazaawo nsimbi zimusobozesa kusigala mulimo guno bw'atyo n'asaba akola obutabayita nga buyise mu woteri wabula asitukiremu agende gye bakolera alabe embeera mwe bakolera. Come and spend time with us who produce wealth. Sit with us and see what it actually takes to bring a crop out of the ground and sell it. What it takes to run a factory in this country and take something. We have real pain. It's just that when you come to enforce tax collection, there is no time for us to discuss because the imbalance of powers is in your favor. Babasubuzi bategeeza gavumenti beremeddwa okufunira abantu emirimu naddala abavubuka nga kino kikosezza ennyingiza y'emisolo. If there is no consumption, there is no tax to collect. If there is no income, there is no tax to collect. So I agree with Kabushenga. Therefore, how can you talk of development when people are not working? Bano bongerako nti abamakulira amanene okusinga ava ebweru gavumenti ebasonyiwa emisolo okumala ebbanga eggere olwobba abamagoba amatono ne bagatwala ewaabwe kyokka bannansi ne basasula emisolo emingi ekintu kye bagamba nti si kya bwenkanya. Olw'okuba ffe tetunnaba kufuna maanyi gamala basaleko ekitundu oba ebitundu asatu oba ana bagambe nti ebyo balina kubisakontractinga eri bannansi bannansi bwe banaafuna essente ezo bajja kuwa omusolo ate omusolo gujja kuvaamu okulaakulanya ensi yaffe. Akulira Uganda Revenue Authority Edoris Akol ategeeza nti byonna ebimugambiddwa abitegedde kyokka bana basabye okubeera bagumiikiriza kubanga gavumenti egenda kola ku nsonga zaabwe. Tugenze tulaba nti amakubo ge tujjamu ssente gagenze gakola ki gafunda naye ng'ate ebintu bye twagala okukola ng'ensi ya Uganda bingi, enguudo, bridges ezo mpozi ddaamu ezireeta amasannyalaze mpozi n'okwongera omutindo gwa bannayuganda waggulu byetaaga ssente, ssente zigenda kuvaawa. Kati kitukwatako kati mu kiseera kino okutema empenda bwe tugenda okugaziya ennyingiza y'enfuna yaffe tusobole okufandinga ebintu ebyo. Rabina Nantale yakusakidde eggulu erino ku Lwabukedde TV. Thank you.